Echigudde mmengo kabaka yeetaaga kusabirwa. Ampuliriza. Ono yandirimu okusematuka. Kakati nno mukatambi k'olwaleero ogenda kuwulira ebinene bingi by'otawulirangako nange kennyini nnyini kano ke nkoze nnyinza obutakaddamu. Ampuliriza ebigambo bya nnaku, ebigambo bitiisa, wabula ngenda kuzzaako emabega katono nnyo nzije nga nkuleeta mpola. Ogenda kutya Museveni, ogenda kutya NRM, ojja kutya abayeekera. Akamu ku bukodyo NRA ke baakozesa mu lutalo e Luweero kwe kuttanga abantu ekiro ate misana ne bawaayiriza abasajja b'obubote. Bampa bannange ne baŋŋamba tukutta omukyoli tukoze tutya tumutemeko omutwe ne tumutema ne tumutta. You see, for us in the NRA, we have a lot of power to do evil, to kill, big capacity to kill people. Kati ffe Museveni yawamba Uganda nga si munna Uganda akimanyi munna Rwanda lwakuba bano bonna byannabyabufuzi tebaagala kukyogera olw'okuba abasasula kumulemeza mu buyinza. Gwakannalwanda obunnalwanda oveeyo otandika okwasaamiririra ku bigambo bya Buganda, bigambo bya Baganda, simanyi ggwanga mwali wamba. Wavuddemu statement ega nti tuyabukadde 11 obusajja bw'eggwanga lino nga ffe abannalwanda. Why do you think Museveni is all that important in this country? First of all, he's not a citizen. He's not a citizen. Where is he? He lost an election. He has no party which is viable in this country. But I don't mind because many of my relatives are in Tanzania, so it doesn't matter because I'm not working for myself. I'm not working for other people. I'm working for my grandchildren, for my children. Aji kino kinyiza abantu tinga ebyenjigiriza bigwa wana te Museveni mukama wama musomera agazimba Tanzania yali jagazimbi yali lonchi si Tanzania yokka ne Rwanda jiriri setubadde tetulabula mwali kimwakinonya bumanyi aji kitwewuunyisa liri Tanzania oyongeddeko Rwanda tuwulira nguudo Congo ebinya bitukubba Kampala okutumalawo obumazi kibuga kiringa kya biguddo bya mbizi ezo zeyina zimu ne ku nsimbi ze baligenda okunonayo mazima tuyinza kuzimba somero lyabatiri bonangeri ng'abantu be Luweero beryankuta babuuka nsulo mu kkubo ngangabi bali abasajja tebaalina matwale kakati banoonya amaki balina abo amatwale ge baateekawo bano nabo olw'okuba omwoyo gw'eggwanga tebagulina ye yeewola gafula ebyewolebwa biwali badde olaba mu ggwanga tulaba bizimbe bya highcrepers byabantu ebibaddewo gavumenti byekwe yaliyongedde n'ebirongoosa banka yazikuba ebigo ne bazeeguza mpulira buli kamu kolaba era alidda mu bigere bya Museveni agenda kusanga obuzibu ebikolwa ebyo bizza eggwanga emabega kubanga abantu bwebasula ku buli ndaala njogo banaatwala kundi go banaatwala emmotoka bwewuya ti waliwo aze nogaa nti beebo kale obulamu ng'obwo sibimwalwana okugjawo ebyo niye ti bikomyewo bukomi. I have heard voices in parliament saying the president should be elected by parties. David, I respect that view of yours, but I don't share it. Tell your colleagues who are peddling that idea that they should be humble enough to understand why those of us who framed the constitution said the president shall be elected by the people and not only the people, but with 51%. Nakugamba buli kyolaba ekigenda maaso mu ggwanga Uganda kibeera kiteeketeeke, kibeera kisetinge, kibeera kipange, tekigwa bugwi. Kaakati nno mukwano gwanga mpuliriza, ogenda kulya ebigambo ebitiisa. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ekimuguddeko nawe ogenda kukiraba era ogenda kutya nnyo ensi nti abantu betusinga okubeera nga tuliraana nga tusuusuuta era abantu betusembeza ebiseera ebisinga bamala ne beefuula
abo tebaba bannaffe. Kakati nno mu mbeera y'emu ampuliriza ebigambo ebinene olwaliro genda kubeera nga obitegeera. Nze Eke Master Mabega wa Muzindaalo. Kakati nno mu mbeera eno ntambula na mulongo waswa mu Luutansozi, mukumi wa kyoto ate era nga mugabi wa kyogo alina embeera y'okusumbwa ekaluubiridde teweekwata muntu mulala yenna mulongo waswa wali okuyamba. Kakati nno ampuliriza mwenna mwenna mwebuuza najjamba kolera obutambi ne mbagamba nti ekiri ku boda ya Rwanda ne Uganda kifumba mutuku naye kugamba nti abantu bangi nnyo abasombebwa abayingira mu ggwanga Uganda mu butamanya era mwalabako ne katambi wano nga bagamba nti abannaluwanda bangi nnyo abammiddwa passport eza Uganda naye ng'ekikwewunyisa ate balina endagamuntu. Abantu bangi nnyo abammiddwa passport za Uganda nga balina endagamuntu eza Uganda. Mulimu abannaluwanda, mulimu abasomali, mulimu abasudani, mulimu n'abakungu bennyininyini nga bano baafuna batya endanga muntu ya Uganda oba National ID kyokka ng'ate si bannansi. Kakati nno olukwe luvaawa nakugambye kano tugenda katambula mpola mpola osobole okubeera ng'okanyonyoka kubanga nange kannemye okubeera nga mukwano gwange mmanya wawe nkatandikira na wawe nkawunzikira. Kati video sooka ogimpere ekigalo ng'enkola ya Febweri esaasaana ensi yonna abantu bagiwulire. Kantandike n'obubaka buno ampuliriza weetegereze nnyo wuliriza bwino ono akubanga kano kenjogedde nkugambye kenkoze simanyi oba nange ndikaddamu. Kamba weeko katono ku statistics z'abaana ab'obuwala bannayuganda ba indigenous Uganda abafuluma mu Uganda buli mwezi bali abawala 6,000 ladies or women or girls abafulumizibwa mu Uganda abo abafuluma bannayuganda ba indigenous ogenda okukola obuddu ebuwarabu omwaka egyo gy'emitwalo 8 nga mu 8 egy'abaana ab'obuwala ba indigenous naye nabagamba nti buli akakaaga ako kemuwulira akafuluma waliwo ate abayingira okuva mu ggwanga erya Rwanda okuliplesinga bano abafulumye. Kino nno kye baliko oba missioni eriwo bagiyita ethnic cleansing. Ebyo byonna bye muwulira boogera nti mu Uganda temukyalimu bannayuganda kati otandika otya okulwanyisa omutuusi ng'ate tubazaalamu batuzaddemu. Naye jjukira levo abakyala gye bafulumirako mu Uganda abasajja si gye bafulumirako oba abaana ab'obulenzi naye kirala n'abaana ab'obulenzi abafuluma gye balaga ery'okukola obuddu mu kyondo kya Buwarabu tebalinawe basinkaganira kitegeeza tebakyasobola kuproducinga tebakyasobola kuzaala. Bakugamba abaana bano abawala bwe bagende eyo bakama baabwe ng'oggyeko kubaggyamu ensigo babakuba ebiyiso ebiyiso ebyo nga bibatta amagi oba bibasiiriza amagi. So temweyibaala nti abaana abo abagenda ku byeyo emikisa gikyawera ne nkaaga okubanga ne bwavaayo akyasobola okuzaala. Kakati kye kiba kisigadde buli musajja munayuganda kuzaala mu mukazi muki mutuusi. Eyo nno stayiro ya ethnic cleansing ya kika kya waggulu ddala era ekyateesa abannaluwanda mu constitution nga tebamenye na ggwanga lyabo nabagamba nga bwe gwali e Rwanda nti genocide bwe yabeerawo ennamba eyali emanyiddwa ng'entono ddala ey'abatuusi kwegamba twabalaabala ng'abatuusi baalinga 76 ku bukadde 7 obw'abahutu naye ne kiwunzika nga bagamba nti batta abatuusi akakadde kamu abaali 77 kitegeeza bonna baasaanawo bw'okozesa logic omutuufu naye ate abaasaanawo ne bafuna ne etcetera ate be baawamba obuyinza. Kakati zo ziri 1,000,000 ezatta bano ate ne zimala ne ziragabwa. Uganda ekyo kyennyini abasajja bano kye bapanga okukola Uganda yennamba eyo gye mulaba nabaleetera eggulire eryo luliye mabega awo nti boda ziri extremely overwhelmed by abatuusa abayingira Uganda. Here we are. Kati nga we nkunyonyodde nti buli kigenda maaso mu ggwanga Uganda kibeera kiteeketeeke
era kibera mu pulani tolwoza anti bino ebintu byonna bigwa bugwi ebintu bino byonna bibera bya planningibwa nga bya settingibwa meeting zitula ezekyama ne babera ko mukwanu kwanga mpuliza bye bayisa oba oliawo ebibayisaawo kakati gwe munansi ebisere bisingo inzo obutamanya nenge kigenda maso obera mukwanu kwanga tusola kweranga okitegera kakati no tulabe birundi mingi nyo ngabuli mukulonda okutuuka tugamba nti abantu abali mu register abalonda ati babera balala nyo ku bantu abo abalonda obulonzi ngati bali mu register gwe kakati no bino bendogena maso wabera okipulaningi kyokka mu mbera ye munna gamenti olwalero sigenda kweranga nkwanyo bwino omupya ngenda kweranga nkuzeko emabega katono nyo njagalo soko ulire akatambika no katono nyo jon nakolede egulo omusajja yavuliyo natuwa bwino naganti ebyobugagga byeggwanga Uganda bingi byatundibwa nge yabitunda yali mwami Museveni chokange kisingo kubera nga chikwe unyisa yalaga nti abiguzizza abayindi bingi byalagibwa nti biguziddwa abayindi nayo genda okwetolola emmanju nga abayindi abo ate mwami Museveni nga kino kitegeeza nti bingi byeyatunda ye kenyini nyini nga bwatunda ate byatunze ye kenyini nyini nabyeguza kwegamba nga mbufunze bino byonna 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 yabyezza bwezza nga muntu teyabitunda butunzi kati njagala tutandike okutambula mpola mu bwinono owulirize oyinza okubate wammatira njagala uliza katambikano wadde wakalabako naye ketegereze nnyo okawulirize nnyo bwe tuva mu katambikano nkukomyewo nkuwa ebigambo ebinene kugambe nti olwalero eno yanjawulo kuzaabulijjo video giwa ekigalo omupya nkusaba osubscribe ku mukutu gwaffe ogw'omuntu awansi mbatumiddeko nnyo mwenna mwenna abatugoberera era mbalamusizaako okwetolola ensi yonna mikwano gyange mwenna bwe tuli mu buwambe njagala okubebaza ennyo kubeera nga mungoberera n'okwagala eggwanga lyammwe n'okuwuliza zino ensonga zituleetanga buli lunaku ne mujja ne muziwuliza ne muzitwala nga kikulu olwaleero nzize okwogera ku nsonga ya privatization oba okubawa lisiti olukalala semakalala olimu ku bintu mwa M7 byatunda okuva lwe yajja oli ayinza okulowooza mbu eggwanga lyaffe lyali lyavu n'eggwanga lyaffe teribangako lyavu eggwanga lyaffe lyali gagga lyalina ebyobugagga byalyo lyali lisajja kudde ng'oyinza okugamba mu njogera ennyangu alina ke lyekoledde naye Mwami Museveni bwe yajja ano nga talina nkola ya byanfuna oba gy'oyita economic policy ne model ebitongole by'ensi yonna omuli IMF ne World Bank ne bamuwa bye baalowooza oba bye baali baagala okuteeka mu nkola ne bamugamba byafuuka bikadde nkola nkadde gavumenti okuba n'ebyobugagga mbuyo gavumenti omulimu gwayo kuŋŋaanya musolo nakukola ku birala era ne bagamba nti gavumenti eremereddwa okuddukanya bizinensi zaayo mbu tuziteeke mu mikono gy'abantu aba bulijjo bo baziddukanye naye okubala emyaka egyo kati egiyiseewo onoonya nga ki ekikyusewo nga tekirabika nga tolaba nti oba kampuni ezo ze baatunda oba nga zifuuse ennene nnyo nga zizimbye okusukka Uganda zitandise okugendako ebweru era olwaleero n'abantu abalina byebayita abalina ke beekoledde mu Uganda okujjako ng'ali kumpi ne State House ali okujjako ng'ali kumpi ne State House ne bamusalira ku musolo ne bamwetaka eri obwereere ne bamukkiriza nga tavuganya bamuvuganya bonna ne babajja mu bizinensi ne bamuwa amasanyalaze ga bwereere ne ssente ez'obwereere lwasobola okukola kyovaola abagagga ba wano tebafuluma bamanyira kukola nga tewali competition olaba olwaleero kampuni eziva mu nga Kenya ozira zimaamidde wano ne mu bitundu by'ogamba nti byali byadde bya Uganda kubanga Uganda gy'oyinza okuyita emundu gye yakuba ekongo wali badde ogamba mbu yegguddewo Congo nga yegguddewo Southern Sudan yegguddewo Rwanda yegguddewo Burundi yegguddewo Somalia n'ensi ezifaanagana bwe zityo naye ebintu byaffe biyitirivu bye baatunda bye ŋŋenda okusomera olwaleero njagala otege bulungi amatu kubanga abasinga abamu muli bato ddala ng'ebintu bino temwabiraba oba mubira mulowooza byali byaba babirina kampuni esooka kuzimu kampuni mwa M7 eyo ne minisitule namba
ekola ku byokutunda ngo mulimu gwayo kutunda byabugaga bya nseno bagita Uganda spinning mills eyo mwae Museveni yagitonda kampuni ekola omwenge gibaita Nile Breweries Limited yali yamuwa musoro yatundibwa East African Distillers yatundibwa Uganda American Insurance Company ya insure yatundibwa Shell Uganda Limited ereta mafuta wano egasasanya yali yamuwa musoro yatundibwa Lake Victoria Bottling Company yatundibwa Company namba musanvu eri Uganda Security Limited eyo gaba security bana bagala aba security yatundibwa abakuma makaga abantu Uganda Tea Corporation Limited yali kwasaganya ensonga za majani yatundibwa Tumpeko yatundibwa Hotel yaitibwanga ku White Horse Inn Kabale yali amuwa musoro yatundibwa Blenders Limited yatundibwa Hotel Margarita Kasese yatundibwa Mount Moroto Hotel Karamoje Moroto yatundibwa Rock Hotel yali amuwa musoro yatundibwa Uganda Cement Hima Elie Kasese yatundibwa Lira Hotel ene Elira Murango yali yamuwa musoro yatundibwa Soroti Hotel Eteso yali yamuwa musoro yatundibwa Hilltop Hotel yatundibwa Uganda Fisheries yali kwasaganya ebyobuvubi mu Uganda olwalero mu lyotoro nanawe ebyanyanja byali bisikwasaganya government ya Uganda nga ne sente ezivaamu mumanya mu sente ezifanagana bweziti zikole bino ng'olwalero ennuuni etundibwa ennuuni yokka esobola okutuzimbira amasomero mu Uganda n'esasula n'abasomesa ng'ebitu bijja mu nnuuni eyo kampuni era ebikwasaganya yatundibwa kampuni nambala biri mwemu Mount Elgin Hotel Ebale yali amuwa musoro yatundibwa White Rhino Hotel yali amuwa musoro yatundibwa Uganda Leather and Tanning yali ngekola engatta ebyamaliba yatundibwa Uganda Meat Packers eparking ennyama egisaako value namwe mugende mukale mwami musoro yabagamba ebyakatale ezo kampuni wano zaali wadala yatundibwa Uganda Hardware Company yatundibwa Winits Uganda Limited yatundibwa Uganda Cement Industries Jola Betororo yali amuwa musoro yatundibwa Mweya Safari Lodge okwasaganya ensonga z'abagenyi naddala abalambuzi yatundibwa Kasese Uganda Motors Limited okwasaganya emmotoka ezijja muno empya gavumenti esobola okuzeta nga genzo okusubulira gavumenti yatundibwa Kampala Auto Center yali ya gavumenti yatundibwa Uganda Hire Purchase Company yatundibwa Hire Purchase gy'omanya nti osobola okugula ebintu mu mpolampola nga gavumenti ebireeta munansi naso bifuna eri gy'otasobola kubijja n'ojjanga osasulako mpolampola Republic Motors yatundibwa African Textiles Mills yali ekola ku byengoye bino byolanze okuwulira ate simamba ayita kampuni kuva bayindi twagirina wano yatundibwa Total Uganda Limited yatundibwa Nightingale era nga nayo yali yakola ngweye zaali badde kati nga kampuni nene nnyo mu Uganda ne mu East Africa zatundibwa Fresh Foods yali ekwasaganya n'ebino ebyoyinza okugamba ebibala biki okubikwasaganya kubitwala ebweru yatundibwa Agip Uganda Limited yali yamafuta yatundibwa Foods and Beverage yali nga egula ebintu ku bbeeyi entono n'ebiguza abakozi ba gavumenti ku bbeeyi entono okuba bafuna omusaala mutono baleme kubeera nga batunda nga babba ensimbi omusolo kubanga bavuganya n'abafuna ssente nyingi African Ceramics ekola ebibumbe yali yamuwa musolo yatundibwa Uganda Pharmaceutical ng'omulimu gwayo okukola ddagala n'okufunira Uganda eddagala ettuufu
olwalera abantu ababulijja bagenza okugula eddagala bayita eddagala nga fu kakati gavumenti yalinga ekikola okulaba nti bannayuganda babeera balamu yatundibwa Motocraft and Sales Limited yatundibwa Kibimba Rice Scheme Rice Company nibe yatundibwa Uganda Grain Mills ekola ku grain ze kasooli biki ebyo yatundibwa Comrade Cycles Limited yatundibwa Uganda Cranes Estates Limited yatundibwa Uganda Industrial Machinery yatundibwa Uganda Second National Operators yatundibwa Entebbe Handling Services olaba ensonga z'emigugu gyonna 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 gavumenti yali ebyekolerako naye eyo ng'evaamu ssente empitirivu nnyo yatundibwa Barclays Bank Limited eyo banka yatundibwa Lango Development Company yatundibwa Uganda Consolidated Properties yatundibwa Bank of Baroda yatundibwa British American Tobacco BAT erekolagana kukwasagana ensonga za taaba yatundibwa Uganda Cranes wali erweza yali yamuwa musoro yatundibwa Neck Pharmaceutical yatundibwa Central Passages Yezing Company yatundibwa Steel Corporation okola ku byebyuma yatundibwa Uganda Garments Industries yatundibwa Apollo Hotel eyo gyoyita Sheraton olwaleero gyetuyita ko wagula yatundibwa ezo sika company nkaga Buganda Road Flats zaliramu wa musoro zatundibwa Kyaggwe Road Primary School walingo labo wagule wa kiseka kati awali wa mukwano watundibwa lyatundibwa essomero Transocean ere esabaza ebyamaguzi ebyokutaka n'omanya nti ebintu bitambula ngezo bitwale Kenya Tanzania Sudan DRC yatundibwa Associated March Company yatundibwa UCB Uganda Commercial Bank ejola kati gemuita tukya mtawa yali headquarter yayo ngeina branches nkaga mu nana mu Uganda banka yomu ya mu na Uganda yatundibwa Rwenzori Highlands tea yatundibwa Uganda Electricity Generation Company okubanga amasanyalaze fetu geje mu mabibiro yatundibwa Nairo Hotel ero gemuita Serena ne International Conference Center kati Uganda bwe yagala bwe bayina olukiike inakupangisa lupangise yatundibwa Nairo Hotel Guni International Conference Center yazimbibwa amini nga tugenda kukyaza OAU mu mwaka gwa 77 Uganda Electricity Distribution Company Limited yatundibwa ezibaguza ziba umeme DFCU Bank New Vision National Insurance Company Uganda Railway Company yatundibwa kyobade tukyaina na gali za mukka kadi bali mukolo yo kano kemuna bakagenda wali wano enamanve Uganda Dairy Corporation ere kuwasaganya ebyamata eyo bajino na dorage doremu Kinyera Sugar Works yatundibwa Cooperative Bank yali ya Vegas yatundibwa Shimon Demonstration School esomero lisomesa abayizi abawere 14 nga liko ne PTC somero etendekero y'abasomesa kakati awewolaba awali Kingdom Kampala bali bategeeza mbiseera bya kyogamo nti bagenda kuzimba hoteri mwe tugenda okufuna simbi empitirivu yatundibwa katulayo kizimbe atega parliament yekipangisa UBC kalimbate kazi zino gibaita Aya Hotel awaliwo UBC Uganda Broadcasting TV ya Uganda watundibwa Uganda Airlines nenyonyi 26 ziyaina Airbus amini zeragula ne government yaffe zizali zagula bagitunda n'amakubo ga Uganda kati bali mugula mapya Naguru Housing Estate gibaruga ndi bagenda kukola kamalwaliro bakoleko simanye ekibuga kirabika nko omwali amayumba ogwaba mufuna mpola byona byatundibwa National Housing Company yaina ngo mulimu gwayo yeno bagiguza Gaddafi okuzimbiranga banna Uganda amayumba age sente entono atene bagagula bagitunda Uganda Telecom olwaleero bw'owulira sente Airtel MTN ze bakola n'olabanga twatunda Telecom eya Uganda yali badde kati ng'ekola sente empitirivu nga sente ze tufunamu bali sente ze bafuna bazitwala bweru zino sente zaali badde nga ziri wano nga ze tukozesa okukola ku bizibu ebirala mu bufunze ekizibu ky'amabanja ge tulina singa twalina bino ebintu ebyaffe ne tubitambuza
oboku bimanejinga mungeri ngo muntu atambuza business ngategera singa na mabenja agamu ngagenda babalira juzi wano ngategaliwo so banansi wetu bagamba okunule gwanga lyaffe okwagala okuze gwanga lyaffe kukubo bino byebimu bitwogerako aga makampuni aga werea dala aga suke chinana na marage sisi za wano ama iti rivwe nyo gatu ndibwa abane bagewa oli ebu za sente za tu ndibwa mu ziriruda wa sente ze tuafuna mkubali tukenti otunze chino eduari loliri otunze chino esomero liri no otunze chino chino chichino teri chetu afunamu. Era corruption gola bajude mu Uganda wano watandikira. Nga abantu bagabana sente ku bintu ebitundidwa ebya government gatira kwa ku mikono. Njagala koma wano olwaleero. Bwe buwambe bwe mbagambo olwaleero. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Katambuze ka video kano ne bano bonna bonna obalage biki ebyobugagga byaffe ebyagabibwa bana basajja abatukubaddeko emyaka ijuwe rakati ijigena makumi ana katonda bakumi na okumanya ense nti yo buliroso magira bulozi biriza buloso layo ogwanagamba noberanga tuvaamu mwasi kwebyo ebigenda maso munsi iyo oteko kubanga oliko ekichamu oteko kubanga tuli munansi oteko kubanga tuli mwayoga gwanga kakati no ebintu ebyo nabananga bo bulide byali bya government ya gwanga Uganda ere ebintu ebyo nanga bo bulide kampani ezo ngabo zulide zayambanga munansi mungeri eyenjawulo obo liyawo ngatajula kakati sawa zino mu Uganda buli ekiriwo kya kutundibwa butundibwa kya buserebwa tiwachaliwo kya bwerere okutandikira ku bujjanjabi okutandikira ku masomero ampuliriza byono byona byetaga sente atenga mpitirivu nyo okufuna service obo liyawo esano omuntu wa bulijjo eye mutuka jana yagaliramu n'abantu be munsiye kakati no bwoba tulina sente mukwano gwange Uganda buli kimoga na kubiranga okisibula naye nga bwe nkulaze ndi privatization olwatandika byonna byonna ebyatundibwa ebya Uganda ebya banna Uganda abawo musolo byasanawo kakati nno ng'omusajja omu ye yabitunda ate nga bino byonna byonna nga bwe nkunyonyodde yabisangawo kyokanga ate ebyo ebimenyeddwako byebimu ku ebyo ebyatundibwa nga bingi nnyo oba oliawo byotakonyeeko mu katambi ako olunaku olwaleero naye nga nabyo byatundibwa bebanga tebyatundibwa byasaana wodda kubanga bano abasajja babajja baafuuka bufuufusi basaanya mufujja okubeera nga bakuŋŋaanya oba okwongereza ku ebyo ebisangiddwawo abasajja baayonoona buwonoonye abasajja basaanyawo busaanya abasajja bamaliriza bumaliriza kakati nno obukenuzi obukudde ejjembe mu ggwanga Uganda obulabbayi obukudde ejjembe obubbi buje baana baliwo mu ggwanga Uganda naddala mbitongole ebyo ebyababedde oba ebitongole ebyo ebya gavumenti ng'abali ensente zino tebakubwako ku mukono kubanga naye yandibakubye ku mukono yabavaako dda bakola bye baagala kati njagala olire mukwano gwanga mpuliriza bwinono naggamba nti enamba gyolaba ku sikuliini esembyo lwenda kkumi na lwenda kkumi ya mulongo waso mulutansozi omukumi w'ekyoto omugabi w'emikisa omugabi w'ensimbi era ono nga mugabi waakyogo ogenda n'akunaazaako embeera mukwano gwange neberanga ekwawukira kakati ate enamba gyolaba esembyo kikumi kinaana mu mwenda eya yero yeya ektv ayagala otusapootinga ne data ayagala okukubira akalango naawe ayagala okubeera nga mukwano gwange otuwabulobanga otesa oyita ku nnamba eyo kati wuliro obaka buno dizo manizo nsonga ndala bigambo bibino. Kadioso miro miro kanyanjaro siwa kutwala kutari yekitari kitari bakobakuli na bakobaina futubulu bakobakali na bakobakali na amanyi gabantu tewali achanga futubulu nga bobi achanga futubulu tewali achanga futubulu bipopo watu changa futubulu bakobakuli na bakobakuli na bakobaina futubulu bakobakali na bakobakali na amanyi gabantu wali achanga futubulu nga disa
wali achanga futubulu nga bobi achanga futubulu wali achanga futubulu bipopo watu changa futubulu mbago bakuli na bako bakuli na bako maina futubulu wagolo wakali na bako wakali na amanyi gamandu wali achanga futubulu nga diso changa futubulu wali achanga futubulu bipopo watu changa futubulu. Tafuji kujude wenafe sirabesi usi Tonda watu genda kunyiza Namaziko kenda kakaba Onaka nyobo jaga naba Mukama kwea wane numesi zala Muzei kwata mwibi vyo gendi Kwata mwibi vyo kwake Muzei zinga mungu go gendi Zinga mungu go wete muzei Bako bakulina bako bakulina bako baina futubulu Bako bakalina bako bakalina Amanyi gabandu Wali achanga futubulu nga bobi achanga futubulu Wali achanga futubulu bipopo watu changa futubulu Bako bakulina bako bakulina bako baina futubulu Bako bakalina bako bakalina amanyi gabandu Wali achanga futubulu nga diso changa futubulu Wali achanga futubulu bipopo watu changa futubulu Bobi waina kunyinya Nizo manizo mbukisa Muzei kwata mwibi vyo gendi Kwata mwibi vyo pake Muzei zinga mungu bo gendi Zinga mungu bo wete muzei Muzei kwata mwibi vyo gendi Kwata mwibi vyo pake Muzei zinga mungu bo gendi Zinga mungu bo wete muzei Mugano kwange Ampuliriza ngabwe nkunyonyole nti bya saba sajja kabaka tebinna bakubiranga bigwa bicyaranda bulanzi byiyongera bwo yongeze biringa buguru bwa gongoro mukwano gwange ampuliriza amaulira agasembe yokubiranga gafuruma gano galaga nti waliwo mukwano gwange ampuliriza embere genda maso eyo kunyigiriza ate saba sajja kabaka wadde ngono yakomawo obayo komezebwawo mugwanga Uganda eranga maulira galaga nti ne kumatikirage tagenda kulabikako tagenda kubera kumatikirage kubanga ensonga ampuliriza siri wa kubantu omusajja ono akyali muyi arabika bubi era mwe namwe namwamulaba bwe yakomawo yali arabika bulungi ngalaga nti akuye kumatu era ateredde nga kino emberi yali arabikamu tekisobola kubera nga kimulemesa okulabikako eri Obuganda okulabikako eri abantu be oba mukwano gwange okulabikako eri amatikirage ag'omulundi guno wabula katikiro mayiga agamba ndi sawa sajja kabaka wadde yakomota ajja kulabu wako ajja kubera ku lutimbo lwa zoom jajjo kubera nga alengera bulengezi ebinaba bigenda maso atera mu nsonga yemu nti ono abasawo be bagenda kubera nga bamuliko nnyo okubera nga bakya monitoringa mbu kubanga ono tanaba kubera nga atera bulungi nnyo kyokka amawulire galaga ndi sawa sajja kabaka waliwo ebyamukolwako kati uliriza waliwo ebyamukolwako era nga ebyamukolwako bigambo binene nnyo era ebyamutuusibwako bigambo bikaabya era ebimuliko bigambo binene ddala biyitirivu ampuliriza sigenda kubera nga mbinyonyola wadde okubera nga mbikwanalayizingira wadde okubera nga mbako kye mbikonako wabula ŋŋenda kulaga bulazi bwino njagala olabe ensi eno weebuuze ddala akatambi kano kituufu oba si kituufu kino kipange oba si kipange kakati nze naawe ku EKTV Media Uganda omukutu gw'omuntu wa wansi gusinzayi Ssaabasajja Kabaka okuba nti ŋŋenda kulaga ekifaananyi kino olw'ensonga nti abantu abasinga obungi tebamanyi embeera mw'oli mainstream media baazi kujjako ne bakulekera eyabo y'amayiga ya BBS okuba nti be bakola edit mu buli kimu nga tebakkiriza kifaananyi kyonna kufuluma naye ekifaananyi kino kyafulumye nga akomyewo muwala we yamutunuulidde wadde yabaddeko akamwenyumwenyu nga ne Ssaabasajja Kabaka aliko akamwenyumwenyu naye ku ludda luno olw'oludda kuba yabadde atunudde bw'ati ne ku ludda luno lwa kkono ku kutu kwe Ssaabasajja Kabaka kireka baamukola kodi operations nga baamuwa yali ng'okubandooza baamuteeka mu listening gadgets nga mwebina abasinga omungi temwakiraba kati mulyoke mutegeere oli yabagamba nti alaje ekifaananyi kino mukiraba sindakizuuminga ono emuwala we Ssaabasajja Kabaka y'oyo kasooka ensembe z'ekifaananyi kino mukirabe oli azoga nti akyabaddemu edit sindakizuuminga
sina chizo uminga. Nchizo uminga. Ojilaba. Vila gala mondeno, leita kutu wa guru. Zezi nesongora kiteva gala mumurabe. Nchiziza yoguru njinyo. Nchidemo nchizumi inge. Tuza osoba chete kileza. Bangabi nchizumi inge, nchimale yoguru njinyo. Ozira guru njinyo. Yansonga rachi, saga na maiga, saga na nabaduwe. Erabu endabu motu jina simanyi mkunguwe mbengo, simanyi boroga, simanyi YouTube, simanyi mwona maulide, ngebikenda maso tobitegera, ngomutandaba mchungiza, ebanga yona, natuko okuda, nakula gobo bonero. Era gwe n'osigala ngo yasaamiridde tosobola kutegeera musajja kikyayitamu n'akulaga engalo zino nti kyendi si kyemusuubira si kyendi ng'akabonero akakulaze nti bannange mundaba nga tosobola kwidentifyinga bintu ebyo Ssaabasajja Kabaka empeta ye ebeerako abeera ne galubindi ze nga buli kimu yaleeta siimula muntu nti akuba jjambo omu ku bonde waalina okulaga Mutegere chichigenda maso. Ngempe tateliko. Nemba gamba nti ate ye ayagara uwaka waka ili saazu ni abadde mu Amerika. Ate ye mpe tajirina. Kakati nno, banji bavayo, nebavu mirira, omusajjono, amaidu anga Fredika jubirumbuye, kunsonga na dalazino, ezigenda maso, eza Ssaabasajja Kabaka, okutwalibwa okujjanjabwa n'okubeera ng'ono yalwala era omuntu yasookera ddala okutegeeza enseno yali Fred Lumbuye Kajubi ku nsonga zino ezikwatagana ku Ssaabasajja kati mu mbeera eno mukwano gwange ampuliriza ng'omaze okubeera ng'owulira ebigambo ebyo era ng'otegedde akatambi ako biki ebikalimu era Ssaabasajja Kabaka embeera gy'alimu yeeyo musajja watu mbu baamuwa yalingamu mbu ebyuma naye mbu ng'ebyuma ebyo bye bibalemesezza abantu bano okubeera nga bakiriza Ssaabasajja Kabaka aveeyo mu bantu bamulabeko era ebyuma bino mbubiyambako abasajja bano okubeera nga balumika okuwuliriza n'okumanya buli kimu ekigenda maaso ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka owa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II byabaayogedde byonna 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 akantu akumbu akamuli mu kutu kabirumika bulungi nnyo nga bw'okalabye byonna ne kabisindikira abasajja abaseddekezi abalabbayi munnange abatayagaliza Buganda birungi nnyo kati nno mu mbeera eno ebigambo ebyo ampuliriza mwena mujjuke nti Lumbuye ono ye yavaayo ku nsonga za Kabaka okuviira ddala mwaka gwa 2019 mpaka n'okutuusa kati ng'omusajja ono yajatuwa bwino ku nsonga ezigenda maaso ku Ssaabasajja Kabaka kyokanga mu mbeera y'emu nkugambye nti okwekalakaasa okwabadde okugenda okugenda maaso mu ggwanga Uganda abasajja baakulinnyamu eggere era nga bano bagamba mbu abantu bali bagenda okwekalakaasa mbu tekwali mu mateeka era nga bano baalumiriza ne bagamba nti ekyali kigenda maaso kwali kulemesa abantu kukola mirimu gyabwe n'okubeera nga mukwano gwange bateekawo ensasagge n'okulaga embeera mbu mu Uganda tewaliwo mirembe tewali kukwata bulungi bannayuganda tewaliwo okubeera nga balwanyisa obukenuzi oba obubi oba obulabe oba buli bw'enguzi kakati nno bano ne balemesa abeekalakaasa kyokka mu mbeera eno omukyala Internet Amongo Nalongo gwe baali basinziddeko okubeera nga beekalakaasa bannayuganda n'okubeera nga ono mbwabye ssente nadda ne mukati ne yeewogoma kakati nno naye avuddemu omwasi n'agamba tagenda kuva kuba sipiika nga abantu bamugamba nti buveeko wabula alina kusooka kumalako kisanja kye mbu bw'anaakimalako olwo mbu atukubire bbayi tagenda kukoma kati ebigambo bino byanyiizizza abantu njagala osooka obiwulire ate tweyongereyo I only have one term to serve. When I finish serving my one term, I give it right honorable to continue. Because you don't need to cling on power. I have one term to go, then I hand it over to him. In the name of Honorable Taewa, thank you so much. We also want to thank the people of Mitoma for giving us a leader in Honorable
Thomas Taebwa. He's a very disciplined leader. As a deputy speaker, he's one deputy speaker who knows what his role is. He's so down to earth and very social. I was even worried that he was going to start making everybody laugh here, because that is him. We want to thank you, people of Mitoma, and we want to request you that kindly bring back Right Honorable Taebwa to Parliament. Kakati no, bwino mulala wunu, nakugambi ulayo tukena kutambuli ya mbu kade kade, na yenga buka makulu nyugu atabu ulira, osobuloku erango butegera, iranga nao bufuna kukopi, omanyebi genda maso monsiyo, ukufuja dale ya mabiga. Kakati no, otoro ulayo uo, ulayo tamami Museveni muntebe, neba ne, chigambi wantiruno, teruali mba na Uganda boka, mbu mwali muna abazungu, abajira dala paka kuguraundi, eruwero, irambu nabone baka keza enyago, iranga bano bebamu, kubayambi yeko mwenyo mwami Museveni, okubera nga alemera mbu yinza kubanga bano azaba kozesa eranga bamwana magezi agenja ulu eranga bano yabona emirimu egyenkizo mu government ye oba mbitongole ebyenja ulu mu gwanga Uganda. Kakati nampuliriza njagala nkuteremu akatambikano njagala okawuliriza okalabe omanye abasajja engeje batufuzeemu omanye abasajja engeje batufutubaddeko omanye engeri abasajja jiba tulemedeko. Saba sajia Kabaka awangale, alamule Obuganda, kankule kire mwakatambika na ulie bigambo mkwano kwange, embozi teba nkade, ajinyumia ya ajikadia. Akamu kubukodio NRA, kebako za samurutaru, eruweru, kwekutanga abantu, echiru, atemi sana, neba wairiza aba sajia obote. Okuta abantu, aba nansi, obaba nansi, aba taina musangu. Murukumu nuenda, chinana mwesatu, munamolirwomu mujirimani yagenda munsiko eruweru murutaro. Munamolirwomu ono yali ayitibwa Mark Chum oba Mark Shudi. Mumunonyerezeko ekyatwala munamolirwomu munsiko kwali kunonyereza na kuzula mazima kukutirimbula kuno okwali kugenda maso n'amawulire agali gasasanidde ensi yonna kubiki bye baawuliranga biva eruwero. Shudu ono ba Shudi basinkana ne Museveni n'abaduumizi be ab'oku ntikko betuwogeddeko ba betuze tuwogerako the top 10. Kiki yali ayagala okuwulira? Museveni ne banne baalonda David Sejjusa oba David Tinyefunza mu kiseera ekyo ne Jim Muhwezi okuwerekera munnamawulire ono mu kifo gye baali batuumye entuumo oba gye baali batuumye entuumo z'emirambo oba nga bagipanze egy'abantu ba bulijjo be baali basse. Abatemu bano bennyini baagamba munnamawulire ono nti Obote ye yali assa abantu abo. Maaka bwe yalaba obungi bw'emirambo gino gy'abantu ba bulijjo yatyamu. Era n'abuusa buusa biki Tinyefuza ne Jim Muhwezi bibaali bamugamba. Era yababuuza nagani lwaki ate amagye g'Obote gatta abantu ate ne gaddira emirambo ne gagituuma wano abantu bonna we basobola okugirabira ne batagiziika nga bamanyi nti kino kibasuula mu ntata muveewo nammwe. Nagani why would Obote's army collect dead bodies and not bury them, knowing this could implicate them for killing innocent people? Teyakomo okwo era yabongerako ekibuuzo. Nagani bategeera batya nti Obote ne banne be basse kati wali bantu balala bonna mu ddwaniro eruweru okuggyako mmwe aba NRA? How they knew that dead bodies are collected in the place since there was nobody in that area other than the NRA soldiers? Munamawulire ono yalemerako n'agamba nti ayagala kugendako mu mboozi eyakafubo n'abantu ab'oku kyalo abuuliriza amanye ekituufu ku ttemu lino. Abasajja ba Museveni tebaasanyukira ngeri ki Mark gye yali ayagala kumanyaamu ensonga zino era nga balabye nti alabika agudde mu bulimba bwabwe
era nga balaba nti akitegedde nti bo bennyini aba NRA bebatta abantu wabula si bajasi b'obote batya nti Mark agenda kubuulira ensi yonna ekituufu bwe batyo ne balagira Mark ono munnamawulire omugermani addizibweyo bunnambiro emu bbiri satu nnya ng'avudde mu ddwaniro ne bamusalawundinga ne bazikoochinga Mark bwe yali addayo musajja wattu baamutta era ne bawamba ne kamera ye n'ebyo bye yali awandiise nga notes byonna ne bisaanyizibwawo mu 1984 NRA yafuna munnamawulire owaayo William Pike era ateeberezebwa okubeera nga yalina connection ezisinga oba ye yalina connection ezisinga ku masimu era nga yali mwavu era nga asobola okukola nga masinale mu 7 yeezira mwavu bonna abantu be mulaba ba white washing bonna batagetingira ku sent baba baavu kati afuna Pike ono nga muzungu ninga mwavu mulungi runkupe namugati wayi toyagala kasente bwe tuwamba gwa agenda okukulira olupapula lw'amawulire mu Uganda tukuwe sente ziringa obugulu bw'eggongolo NRM yakutula dealu ne Pike okutambuza propaganda waabwe mu media y'ensi yonna kuba yali muzungu Pike yali mwetegefu okukola buli kimu kulwa sente n'abazungu nabagamba ali enguzi tubalaba bangi wano era Pike yakozesa obukodyo n'olukujjukujju lw'abannamawulire okufumbafumba ripoota zonna eza NRA era n'okusiiga ekifaananyi kya Museveni obulungi oba ekirungi eri ensi yonna olw'omulimu omulungi guno Pike gwe yakola yasasulwa ng'era bwe yasuubizibwa ng'afuulibwa managing director oba managing editor w'olupapula lw'amawulire olwa NRM oluyitibwa The New Vision era olupapula luno lwe lwogerera gavumenti y'abatemu bano mu ngeri ya pravada gye yakolanga mu Soviet Union era Mr. Pike yatutumuka nnyo n'okutuusa kati mugagga muvundu enga obugagga bwe bwonna buvulubanye omusaayi gw'abannayuganda amaziga n'okubonaabona kwabwe ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwotakwota mugabwanda omulongo wa Swanga Muluuta nsoza kusabye okkalire kubanga zebulembe okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana k'oba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye amaka gakulemye emirimu gitabuse bizinesi nsekunyiye omulongo wa Swai mutuufu okukuonya embeera yambula butuulo ng'agenda kukumira ku byoto kuba ku ssimu nooti 752228 nooti 910 awo mbe butoola n'omuluuta nsozi olwo yalambulula ebikutta entimba n'emigadde wanaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiri gy'ebitannaba kugwa kyankooto.